Rafa. Kubanze manyi nobola mubwenina bulinga kwa kapa kwa yobo ojikuba ojisanga kumuliangu wetinge kumye unge kaba kumye unge damu nerumba buto parlamente I survived aluwa I survived wendi attendi much stronger than before chovana neba tukwata government nero uzanti wene kwata bana people power neba siba neba kuba neba kola bichi bichi ntibage na kugivinga up actually nzo mpabu win songa ntiene nsonga jendi kontufu awen kuba nina kukubila udala nyo. When I'm fighting for something, I know that it is. Nwani sa fugabi, nwani sa dictatorship, nwani sa wavu, nwani sa breakdown of all institutions of Uganda, nwani sa embera eri mudwaliro, marwaliro gafe, nwani sa embera eri kumakubo gafe, nwani sa byenfuna byogwanga lyaffe, ekisingira ddala obukulu, nwani sa embera ey'obutugombozi gyebatutuusizzaako mu ggwanga lyaffe. Ebyo nwani sa neddala bitya bingi. Mulembe guno gwe tulimu gwongedde nnyo okulaga nti bintu by'ensi byewuunyisa ate si byangu byakutegeera Katonda oyo ebisinga obungi mpuliriza yabimanya twali tuli awo tukende wulira coronavirus corona SARS-CoV-2 bigi kugira kuti bibatuma COVID-19 nga biyingiddewo Chabiri China wanange chiri yao. Erere nga gema wulire getuku wano kwa gafa monsi. Abi ya ingi deke Thailand. South Korea ya kosedwa munange. Waliwe chazuri duwe Amerika. Erere. Trump wa gambia nyo nyesu fecha na tezija wange. Nebira la vinji nyo. Jira kuti. Nge migaro jita andise. Biatandikiriri mu China. Wuhan. Mohubei province. Kujira kuti nga basa jora angiride. Abali yote mukirizwa kufuruma gena mchitundu chila chona. Uradwe mumbwesi galize mweka. Kumba babulina batambula dane bali nyenyonyi. Ne bagenda mawanga agatali gamu nga batu ukada. Akawanga katani so kusensira tugenda okutuuka ampuliza mu March. Owanku bibiri mwabiri mwebiri. Wanakuzo orunaku orote rumva mwotwe. Ndujukira nyo. Enaku ziringa ndoza za mirundi ngebiri. Nakuzo mwezi biri Januari. Elimu gwangeri ya China. Nenakuzo mwezi 18 March. Ngomukulembeze w'eggwanga arangirira okugalwawo kwa masomero enaku ezo nzijukira nnyo kuva 18 March tutubiri aweddeko tuyingidde biri abiri mugumu naye tumumazeeko tuyingidde biri abiri mwebiri ebintu bekabyoleranga embeera edda mu nteeko embeera eringa edda mu nteeko ensi yakava mu muggalo ensi yakava yakatandika okuwulira yadde yaddeko olw'embeera ya COVID-19 tugenda okugira tuti ng'ennaku z'omwezi abiri mu lumu February omusajja omukulembeze w'eggwanga erya Russia njogera ku Vladimir Putin nakola kyoyinza okuyita okusomooza abiri mu lumu February omwaka guno gwe tulimu waliwo akayita wiiki emu nga abanyumirwa ennyo oba abasenya ekitiibwa mu lunaku olwa Valentine olubayo nga 14 February buli mwaka njogera ku basajja nga enginiya Fred Mayanja Kagwa na balala nga bamaze okuza olunaku ye Vladimir Putin waita wiki emu nalangirira nti eri mu kitundu ekyebuvanjuba bwa Ukraine ebitundu bibiri okuli ekitundu ekye Luhansk n'ekitundu ekye Donetsk twagala okugulangirira amannya amapya ge twatumye ebitundu bino kubanga biina kuba independent ekisookera ddala Luhansk eyo tugitumye Luhansk People's Republic ekyokubiri Donetsk tugitumye Donetsk People's Republic wava kworo na kworo abiri mulumu ng'ennaku z'omwezi abiri mu ssatu ekireke kyake sona kworo abiri mwenya munne bakulembera amawanga agabiri njogera ku Volodymyr Zelensky akulembera Ukraine ate Vladimir Putin ali mpulisa mukulembeza ogwanga lya Russia Volodymyr agamba kantu wala akadde nkubire ku Putin yono kubanga obunkenke obuli wobuno butwete agisa okwogeramu ng'abakulu n'abakulu tulabe ebintu bino byonna banaye tubibaliriza tutya akwata simu ng'aginyiga munange asobola okwogerako ne mukulu munne balabo basobola okubaawo embeera ebatuusa ku kukkiriziganya Putini ng'akwata essimu ya Zelensky tutu the person you're calling does not answer obemirundi emeka
Volodymyr wamalo jikubanga mkuru muneta jikuata Nihira likirira na atandiku okurabanga Chireka waluwe bibi Waluwa kabiga kainzo kudirira wano Mumbere yaliwo Mnange Ngagenda kulutimbera television Ngayogira kuna barasha bagamba banange Afetuli bawanga gaba Ruganda Ne mnange mkubirisi mutajikuata Na imba gamba mwenava nansi barasha bali yeyo Fe okwa uka na kwa fe Tekuina kalunji kuenda tule itida Yada singa tukere nchanga tugenze mlutaro tulu anagana Tani chirunji chigenda kuja Pia mbino ina tuviroze kwa banange Tewali chirunji chibirimu Tulife nanti ye Katambinga katambula Na inga ye Vladimir Putin Hebibyo na mpuliriza mnebi ya diayo gera Nga bireba chamuli Nga sarambo liba gambe liye nsenke Mnange Ngorutara mpuliriza rutandika Orutaro runo kutandika Lwerulese embera mpuliriza Mumawanga agatali gamu okubanga techa asoboka Butuwa gira kumawanga mpulisa katika Sri Lanka jibage na maso nukule nteka tekezo kuchuso mkule mbeze we gwanga Uolava ebi genda maso saidi ye Ebi mkubiyo Bili mwa mpulisa chisokila dalembele ya COVID-19 miyake ebili Ebi mfuna angabiyo onones Venangiri jivavi kuasa ganya Katika takembe na mpulisa eyoru talo eru wakatuwa Russia na Ukraine Naruo Ulesewe bintu mpulisa okuongero kono neka Uliriza Tuwate tuchari yao Echigenda maso kati ampuliriza mawanga wali kusema zingo wabula ya gasingo bunji Embera Ate Ono COVID Ono utarura Ukraine ne Russia Nulese kukwana mkakwebe ya mafuta Gasi tachafunika Abantu wagenda mbunyogovu Bichi Kaka tuwate tuchari yao Ampuliriza Embera eye bugum Edita gambi kako Embera ne ingira wo Mbadde ndabe ekigenda maso mudamu gwange lya Bufaransa. Nga bawaliriziddwa okusengula abantu bali ekumbi mutwalo gumu mukakaaga. Olw'okutya omulira mpuliza ogenda maso n'otuntumuka nga teguli kaagu kumiye negujjalwa bugum. Negusalako ebitundu ebyenjawulo. Omuliro guno gwetwogerako teguli Bufaransa. Espanya yapuliza jeguli, Croatia jeguli, mubuyonani obajiite Greece jeguli, nayo gutinta. Enseri kuchi. Covid etoche mvude ku Covid. Mvude mu Covid. Mana Ukraine, Ukraine byaresewo, byafuna kuongera kuononeka mawanga gatali gam, mwendo jya bintu kulinya, mere techa agulikako, sabuni, lino dagala, bino bichi. Amafuta. Hakati ulida. Eno mawanga ampuliriza awata yutalura Ukraine na Vladimir Putin rebalimu. Na yenga mawanga gano getuwa gira kaga singa kogate. Gali kusaidi ya NATO, gali kusaidi ya Ukraine murutaruruno. Mwara bechari ya Bungereza Jozi, tuwa tuliao, ngembele itabiseo. Ya vira ko saba minister Boris Johnson, okule kulida. Weka mebigena masa ampuliriza, bietaga nyonyonyo. Hakati... Basajja ba Katonda abalika amafuta nafege bagabukana finger tukungani dawam tinga musumba Jackson Senyonga eba ino tutaputira bigenda maso munsi mu kisera kino mbadde ndaba mpuliriza Spain nga bitundu ebitali bimu abantu baddukira mu 10 na 10 Mchitundu eche Mijaz Hills, enkumi satu mbibili beba duse. Jebadu kila na yote mamanyi, obana yoje bagenda guna ya kubate guyake. Epoto kukua adeguaka, bagese za kukono echisopu kampulizo kurabanga wago kakanya. Ere mbeira, simbi nyo, ngabu ibade, okuvema beka kuwali musabiti yojitu amazeko. Aba antukumpiru kumi, kuliriza, mubanga ya sabiti ya muyoka, 1,000 people. Bebo gerwa kampuliriza, ntibato komokede, munabambula womu lirono, avaku bugum. Erigenda maso mawanga mpuliriza okuli Portugal ne Spain Muna kuntono nyo eziise Bantu lukumi Zembu ya kakati ezika zengwe Nange Imaraga Yondoza njugira maraga Abagubelera Spanish La Liga Mumanya chitundu chemba njugira kawali Timu ezeza maraga nebidala Eya mpuliriza
abalambuzi betanira yo nyone kati bachasobola gende babagambye muyimirire abadde basigadde baba wane nyonyi badde wabo echo sikimaro kuyita omuliro gukaye nanange wano mu Africa egwanga eriya Morocco lya masedo genda masampuliriza nokubanga lilo za kumbere eno tuli kumbera nga mawanga gatuse neku degrees ese bugumu okulinya okutuka ku 41 degrees centigrade obacho inzo gamba 106 degrees Fahrenheit eri bugumu libali nji nyampuliriza yabuvuddeke Portugal temperature yatuka kone ku 47 degrees centigrade sinonji. Mubungereza mpuliriza. Waliyo rekodi ya yoburi bugu mnerigyo kwe tolorensi. Siri nza kubali kachechimu. So, mbira sinonji. Agade nkubulide. Oboli ya otekateka kugenda mawanga agomu. Na kuntono nyo kufakati. Ebibibidi yo.